Omugama mtia gwe mukwano gwange njagala okujukiza nti atakugivu tomugivu oshegera atakutero tomutero abantu batageza abatatera kutero ate nga gwe batero bwe basinga okubeera n'olugambo ate gwe womina ekintu ng'okimanyi kya kyama tokinyumizaako mulala mbu ate nina ekyama kyange naye njagala nkikubuire naye tetogambako mulala awo kiba tekikyali kyama okitegeera ebintu ebimu tulina okuba nga ate tubyesigaliza tojja kufa asigala n'ebyama byo naffe tusigaze ebyaffe okitegeera waliwo omuntu gw'olaba nga mazima dda tasobola kukuuma kyama kyokka ate naawe n'omwesiga kalulekyo baŋŋamba ebyama byo aye nembyogera ate n'onyiga ate nga gwe yabinneegambira nga saabi kusaba kasibye nti ate lunaku olwaliro lubatandikidde bulungi lubatambulira bulungi gwatannalutandika oba gwalutandise tambulira bulungi kumachawa kakuba katonyetonyemuko gwe yasigadde mu bikunta saagala okabe ekonome oshagera gwa muganda wange ye yafulumye nakkiriza kakuba kamuyitemu agenda kakalabye yajja okubeera ng'asika ekikoko oli ku luyimbao ate kwotambulira wano kubukedde tipi wetukikwasaganya Monday to Friday bulambalamba ekyemisana kyo ne tubeera ng'ate tukitambuza bulungi waliwo naonna abateekamu ssente of course ebeera MTN osobola okubeera nga te weefunina layini yo gwalina layini genda okebere ku paka ages zetukuteerayo buli ku makya tweyongera okuba nga te tulonjiyamu gwe no kasitoma waffe osobola okubeera nga te onyumirwa bulambalamba pozina ice cool water akasana kamaze okubeera nga te katuyitamu waliwo naonna so lwaki teweefunira ku lwendo lwa mazoro olwa ice cool nobeera ngaekintu okitambuza bulungi bulambalamba gwalina kaduuka eyo mu kibuga oba okumpikumpi olina wooteeri gwe wa wholesale nga wooteeri bagulawo nze ŋŋamba kuba ku namba zaffe zetukutera okuterawo wano wansi woolaba akagambo ka ice cool wansi wano ku lutimbe gwe mukwano obakubira ekasimu bajja kuba nga tebakolera delivery bulambalamba njagala tudekeko ku social media tubeere nga tukeberako I think on our Facebook bakubuuzizza olunaku olwaleero soko ddeyo katono akadde kamalya Eky'emisana akayimba kosaba gwe daringi ketukuwa bulambalamba akayimba konna konna akakukolera koyina okubeera nga te otusaba ku posti yaffe olunaku olwaleero tuyingiriddemu Chris Evans ne tukuwa ku David Lutalo ate ne Gravity omutyo sagala kwerabira nti Christopher Nza nga 29 tugenda kubeera naye awo ku Freedom City tukifoba kule abakyala ate namwe munyumirwe Seruja Disan agambye thanks for the short play for me mawulire by Peace Perutha ate ninayo Ela yagambye ayagala Madino by Miss Henry tugenda kuba tukakuwa ninayo Matovu yayagala bamulete by Henry Mwanje going out to Salongo and Nalongo Chimera Richard Kimre ebintu ebyo biwulira Salongo and Nalongo okitegeera waliwo obubaka obuyitamu okitegeera bukakasa kunya tujja kuba nga newayo Salongo and Nalongo kimulandigasha ona bye ebintu binyuma okitegeera Jackson ye agambye ayagala kokonyo Jackson mwambala gi ada kokonyo Betina akonya yagala kokonya by Betina Namukasa ava mu the new eagles yagambye alyawo lwa magwa kochi kale abantu be kochi tubatumiddeko muwamya Queen Sheba ne King Saha nayo tugenda akotukaina tujja kuba tukakuwa bulambalamba ate talikzi talikzi gadget talikzi yalaga na kusanga asirise superwoman tugenda kuba tukakunonyeza every play for me bamututeda by Azawi kale eria pio tugenda kukuwa pata patuliki otuse by Rosella ninayo remote control by Shania andagire hatma niyagambye bad manners by Abra shout out to abana bali mu Abra music bulambalamba tubagala nnyo amalya g'ekyemisana otuwetu kukwasaganya gwanna nosaba akayimba konna konna akakutambuliza ali ekimere awo nondabira ekijanjalo ekifuka ekifi ky'ennyama ng'akayimba koyagala te nako kagendedde kona tukusanyusamu ekyemisana nekikutambulira kubukedde tv watu wetu bikola tugenda kubanga tuwumula mutukaye kusateza bakama baffe and of course ngenda kuba one sir Kenny ngakuba mix iyo lunaku olwala tukyaliwo nnyo tojikwatako tugwe mu luyimba lwo wumirwa